Na Kyankwanzi ali ku Kyankwanzi TV atera ndiko ne assistant DHO w'ebyobulamu nga badde mu lusozi Kyankwanzi ku nsonga za COVID. Yogera keri abantu akola ku Kyankwanzi TV. Mbalamusiza basebo ne banyabo abandaba ku Kyankwanzi TV. Amanya gange nze nangonzi Ruthi nga nkola mu ofisi y'omukulu w'ebyobulamu era nga nkola nga assistant we gwe bayita assistant DHO in charge of matana and child health. Okusinziira ku we mutambudde mu lusozi mu Kyankwanzi, bunafu ki obuli mu bantu ku nsonga za COVID okwekuuma n'okwetangira mu bantu bwe muyiseemu? Kyankwanzi bwe tuyiseemu tusanze ng'ebikozesebwa weebiri okugeza ng'obudomola ne sabbuuni ebinaaba mu ngalo era tusanze bonna bataddeko masiki naye wabula nga bombozizza obunafu nsobola okugamba nti obunafu buyinza okuba nga babiteekawo naye ne batabikozesa ne babiyitako buyisi naye nga byo weebiri ne masiki zino bayinza okuba nga bazitaddeko oluvannyuma lw'okutulaba naye obaolyawo nga bulijjo tebaziteekako naye ng'ate mbadde mbasaba nga ow'ebyobulamu nti kirungi nnyo okozesa masiki bateekeko masiki be banaabe mu ngalo ate masiki baba bagitaddeko bagiteekeko bulungi ebikomo mwane ennyindo muntu tafuluma mu nnyumba oba tabeera mu dduuka ye nga tataddeeko masiki n'ekirala beewa amabanga kubanga obulamu buno bwa muntu ng'omuntu era buli omu aba yeekuuma obulwadde yeekuume ng'omuntu sekinnoomu kubanga bw'ogamba nti gundi teyeekuumye nange sijja kwekuuma obulwadde bwe bukwata bukwata ggwe ng'omu era ne bukuluma ggwe ng'omu era bw'oba waakuva mu nsi eno kitegeeza nti famire yo ggwe ng'omu yegenda okusigala ng'ebonaabona ng'ate bano banno bobadde weesiguliddeko obaolyawo nga bo basigadde balamu n'olwekyo mbakubiriza nti bannange mwekuume obulwadde COVID gyali wadde nga pulezidenti waffe yakkakkanyizzaako mu kusiba okwali kusibiddwa naye COVID akyaliwo n'olwekyo twekuume tuleme okgenda mu third wave kubanga yo batugamba nti nkambwe nnyo eyanziza nnyo Munnakyankwanzi ensonga bezibezibadde ate nnyinako omukulu omulala boza kwakola ku Kyankwanzi TV njagala kusanyukira TV yaffe eno enagyekuuma n'abagiraba amanya gange bampita Haji Amim Ssentongo ndi secretary wa health Kyankwanzi district mwebale nnyo twagala abantu baleme kuzanyisa kintu kye bayita COVID twetaaga abantu baffeffe nga b'Kyankwanzi abalina ne yunivasite yiino wano ey'ebyobufuzi mu East and Central nali national leadership n'olwekyo twetaaga tufuuke kyakulabirako mikwano gyange abatulaba n'abatuwuliriza tutwale eno ensonga nga enkulu ennyo mbadde nkyogera lunwe nga mpa ekyokulabirako ninga nti omuzadde tayinza kuleka mwana we ayavula okuzanyisa akajirita n'olwekyo eyo nsonga nkulu kubanga oluvannyuma omuzadde gw'okaaba ate bw'okamuggyako akajirita omwana n'akaabira akajirita omuyise asobola okulowooza nti oyo mukazi abonyaabonya omwana oba oyo omuzadde kozi ng'omuggyeeko kajirita kasala omutaasa n'olwekyo ffe situjja kutuula wano ng'abantu babona bafa twagala tulage ekyokulabirako eggwanga balite na kino ekimbe kigende mukulu okusinziira mukulabako Bannakyankwanzi bakkiriza era n'eggwanga lyonna bakendeza ku muggalo naye ku nsonga y'Ekyankwanzi bakola nnyo embaga ez'enjawulo ensonga eyo mutaddeko muti essira okuma bantu ku mbaga ne mu nnyimbe Kyankwanzi kino kankyogere mufumbiza nnyo n'obwana obuto bwa myaka 14 mwebekyankwanzi kino tokigyamu owulidde kubanga twagala situkkiriza byambaga situkkiriza na kufumba mmere omuntu n'obwafa nga mukakasiza nti afudde korona mumuziike mulebe kutuza mutwali teeka ligamba nti muntu anaziikibwa nga saa 8 omuntu n'obwafa saa 2 z'okumakya mumuziike mangu tugezaako ku disitulikiti okuleeta abakugu bwetunaa tufunye abakugu okuyigiza abantu okuziika n'okwambala ebintu ebiziika abantu naye ffenna twekwate wamu tulwanyise olumbe.